Muzambitunde bie njaura kade kano kabaka programu ensulo yebie mizanyo nengu gamba amauli ya gavako wana waka amauli ya gavake buluguanga nente katika nda ototubinofu na bulunji kastoba antolikwe die kerezi ya radio sapienzia jagara kubanga kugamba jagara kubanga kugamba tunaji musinzira mwebale kuwati kumulikwe die kerezi ya radio sapienzia nka danyo simunachivuga gegange okwanga kutusa ko programu eno ensulo yebie mizanyo jagara kubanga kugamba anto nako ralero watu kakensa radio crazy radio sapienso yabye mizanyo agenda kuanga atandika no kumpeo zigenda kuwela saa 3 zekiro olono tuwenga tuwelekela kakensao yagala kuanga ngamato nako ralero omukulu senon Simon Clive ouno wa Liverpool ne Vipers we kitende agenda kwanti abera okwanta binkana okulaba ntasubulo kwanta wangula peke peke wanyama Collins owatimia Chelsea Sports Kavira okuve mukono na agenda kwanti abera musiko nako ralero semogere David owa Arsenal ne Uganda Cranes okuve na kasika na agenda kwanti abera musike kwa tukande chumbu wa Charles owa timu Daudi wa Kenya wa Chelsea ne Sports Kavira okuve nansana beba gendo kwanti abera onako ralero basubulo kwanti bano kulebuzo kulaba kani agenda kwanti abameka kulaba kababiri abagenda kwanti baita okusigala kupeke atena babiri abagenda kwanga bachito nako kale sasa tuze kiloka kensa radio crazy radio sapiencia aja kwanga Tandi se. Bwetubanga tuvudao, bwetubanga tuvudao, yagala kubanga nkugamba nti bweto onako radio twatandise mpira ogwokuna ogwokuna mu bibinja ebyempaka za African Cup of Nations Qualifiers nga tugenda maaso kwanga tunoonya amawanga agagenda okuba nti gayitamu genda mu zakamalizo ezigenda okubeera mu ggwanga erya Morocco omwaka ogujja onako radio omupiira ogwokuna gwatandikidde kuba naffe abalonde baabakubye omupiira ababokinabe basobodde okuba nti balumba abalonde ne bakubagosibere kubeerere okunsika nga balonde nde bali kundebo lebo eyo kubanga ba wanduka atenga bana fa bokena be ligwanga lya soso kwanga lita mpire jokusunsulamu okwanti bagenda mugwanga lya Morocco wadanga bachabuze mpire bina bokena be bamaze do kwanga batuka mugwanga lya Morocco kakato nako ralero tugenda kwanga tu abimpire mirala gweto kusaa 10 Kenya egenda kwanga chaza timu ya gwanga lya Cameroon ompira ugenda kuwera wano wano mukampala waliye nambole wegendo kwangu benge wegendo kwanga gobera ngabwetu kanye Kenya echaza timu ya gwanga ya Cameroon pira gwa saa 10 ezana Uganda atesa kune mu nako rwaliro wetu timu ya gwanga ya Gambia egenda kwanga echaza timu ya gwanga ya Madagascar abamaragase bagenda kwanga bachaira timu ya gwanga ya Gambia ompira tugenda kubera mu gwanga ya Gambia lokwati baina kisawe pira ugenda kubera wali Eljadira stadium mu gwanga ya Morocco jabagenda kwanti be kubera jukira ne Kenya tebaina kisawe chekezwa kwa gasiza nyumba mpira jina African Cup of Nations qualifiers kazibe World Cup qualifiers kakati no bagenda kwanga bachaza na Uganda atera sawa emwe akaongeza olwaliro Liberia egenda kwanga chaza timu gwanga ile kutolio gene mpira ugenda kuwera mu kibuga Monrovia mu gwanga ile Liberia sawa emwe akaongeza onako olwaliro atimu gwanga ile Zimbabwe egenda kwanga chaza timu gwanga ile Namibia manafa ba Zimbabwe tebaina sawa chekezwa kwanga chisaliza mu mpira African Cup of Nations qualifiers kakati ya Zimbabwe bagenda kwanga bachaza mu kibuga back over Johannesburg mu gwanga lya South Africa yabagenda kwanga bachaza timu ya gwanga lya Namibia era sawa emu yakaongeza onako ralero timu ya gwanga lya Togo egenda kwanga chaza timu ya gwanga lya Algeria mpira ugenda kuwera mu kibuga Lome mu gwanga lya Togo atimu ya gwanga lya Swaziland oba Eswatini bagenda kwanga bachaza timu ya gwanga lya Mozambique olokwanti abasu abaswazibano atibaina kisawo kizanyura mpaka za African Cup of Nations qualifiers bana feba na abaswaz abaswaziland oba aba Eswatini ompira bagenda guchaeza mugwanga lya South Africa wali mchibuga Mbombela ya ugendo kwa tigubero na korencho tuja kulaba timu ya gwanga lya South Sudan zigenda kubera saa mwenda ezo mchibuga Juba mugwanga lya South Sudan za saa 10 za na Uganda bweto timu ya gwanga lya South Sudan egenda kwanga chaza timu ya gwanga lya Uganda ompira ugenda kubera musawe chije cha wanafa wa South Sudan echa juba stadium ekituza abantu mutwalo mulamba we wagenda okwati wazanyirwa mpira gonna korencha atero na korencha atime gwanga lya Sudan yeri Khartoum bagenda kwanga bachaza timu ya gwanga lya Ghana ompira tugenda kubera Sudan ompira ugenda kubera mchibuga Benghazi mu gwanga lya Libya ngoja kwaga saa 10 onako korencha era saa 10 onako korencha timu ya gwanga lya Malawi bagenda kwanga bachaza timu ya gwanga lya Senegal ompira ugenda kubera mchibuga Lilongwe yokuranta ba Malawi tubacha asubira kwanti waita ugenda mpaka za African Cup
Nations omwaka ogujo kale bagenda kwanga basamba busambi kutusa mukono nenga bachaza timu gwanga lya Senegal mpira kugenda kubera mu kibuga lirongwe mu gwanga lya Malawi onako lencho era sawa 10 onako lencho atime gwanga lya Chad bagenda kwanga bachaza timu gwanga lya Zambia mpira kugenda kubera mu kibuga yonde mu gwanga lya Cameroon olokwanti abachadi tebali na kisawe era sawa 10 onako lencho timu gwanga lya Lesotho bagenda kwanga bachaza timu gwanga lya Gabon mpira kugenda kubera mu kibuga Durban mu gwanga lya South Africa olokwanti abali Lesotho tebaine sawa chikizi bakuzanyima mpaka za African Cup of Nations a qualifiers atira kusawa 10 onako lencho timu gwanga lya Tanzania egenda kwanga chaza timu gwanga ya Democratic Republic of Congo mpira kugenda kubera mu kibuga Dar es Salaam mu gwanga lya Tanzania asawa MA akaongeza onako lencho atumye gwanga lya Rwanda amavubi the wasps bagenda kwanga bachaza timu gwanga lya Benin mpira kugenda kubera ku Amahoro Stadium mu kibuga Kigali we kugenda kwati kubera same ya kaongeza onako lencho era onako lencho same ya kaongeza Mauritania bagenda kwanga bachaza timu gwanga lya Misri mpira kugenda kubera mu kibuga New Chat wali mu gwanga lya Mauritania ya kugenda kubera same ya kaongeza onako lencho atime gwanga lya Botswana egenda kwanga chaza timu gwanga lya Cape Verde mpira kugenda kubera mu kibuga Francis Town mu gwanga lya Botswana atera onako lencho sawa emwe ya kaongeza timu gwanga lya Niger egenda kwanga chaza timu gwanga lya Angola mpira tugenda kubera mu gwanga lya Niger mpira kugenda kubera mu kibuga Casablanca mu gwanga lya Morocco atera sawa emwe ya kaongeza onako lencho atime gwanga lya Sierra Leone egenda kwanga chaza timu gwanga lya Cote d'Ivoire mpira kugenda kubera mu gwanga lya Liberia Sierra Leone mu kibuga Monrovia atira sawa mu yakongeza onako lencho atime gwanga lya Guinea Bissau bagenda kwanga bachaza timu ya gwanga lya Mali mpira kugenda kubera mu kibuga Bissau mu gwanga lya Guinea Bissau asamu yakongeza onako lencho atime gwanga lya Congo Brazzaville bagenda kuchaza timu ya gwanga lya South Africa Bafana mpira gwa kubera mu kibuga Brazzaville Mugwanga area Congo Brazzaville atesa nyeze kilo na kulencha atime gwanga la Central African Republic bagenda kwanga bachaza atime gwanga la Morocco bano bamala do kwanga baitaunga bategese okwanga bategeke mpakazo as African Cup of Nations qualifiers nenga kakati aba Central African Republic ne banafa ba Morocco bagenda kwanti wasenka na mchibuga Owaida amugwanga la Morocco a Central African Republic jegenda okwanga chalizo atetime gwanga la Libya onakulencha bachaza atime gwanga ila Nigeria ompira ugenda kubera mchibuga Benghazi mugwanga elia Libya atenge mpira emirala ejiliyo na Korencha banafa babu Ethiopia bachaza timu ya gwanga ya Guinea Conakry mpira ugenda kubera mu kibuga Abidjan mugwanga elia Ivory Coast je ugenda kubera simu gwanga ya Ethiopia atenge rasa nyeze kiro atime gwanga ya Comoros onako Korencha bagenda nabo kusinzira mu kibuga Abidjan mugwanga ya Cote d'Ivoire babenga bachaza timu ya gwanga ya Tunisia mpaka eza African Cup of Nations qualifiers ao ebinyanga bayimiride Tunisia mpile sato wano mkage wa kule mde chivinja atenga Comoros mpile sato wano utamjuki la Comoros esudo kwante kwa Tunisia juzao atenga Gambia mpile sato wano mbubiri na Madagascar mpile sato wano mbubiri atemu chivinja ba Morocco juki la boba itao da vivategezi mpile sato wano mwenda Gaboni mpile sato wano mwena ate Central African Republic mpile sato wano usatu ni wanafa wali thotu biba kobede mchivinja chine mpile sato wakabone lukamo atewa tugenda mchivinja cha Misri kastabu wangu mpira go bagenda okuzako bagenda kwanti waise ugenda ku mpaka za African Cup of Nations qualifiers okwagata kubategesa aba Morocco ne banafa boke na be abaise ona kulajo Misri mpira sato bone mwenda atenga Cape Verde ya kubire mpira sato bone musato Botswana mpira sato bone musato atenga Mauritania mpira sato bone musato senga Misri kwa Mauritania bweto Misri ja kwanti yise ogenda mpaka za African Cup of Nations mpaka za African Cup of Nations omwako guja wadenga bana bachasika za mpira bire amuchi Njada, Nigeria yechukule mbede mpire satu obone umusambu atenga Benin mpire satu obone umukaga abweto Rwanda ya kusatu mpire satu obone ububiri atenga Libya mpire satu akabone ukamo asingaba nafaba Nigeria bagenda masto kwanga bakubatime gwangali ya Libya ateweto ne Benin nekubatime gwangali ya Rwanda tegeza anti Nigeria nubaja kwanti waise ugena mpakeza kamalizo mwako guja chivinja I Algeria beta gakwangula mpira gokoguzo gubagenda okuzako mpire satu obone mwenda beta Gawini emu Ekutolio gine Mpile sato wano muna Atenga toge mpile sato wano bubiri Ni Liberia Yesiwe kila mchivinja I Mpile sato wano kabono kamo Mweta Algeria Elikuondebo lebo Yokuange ita ugena mpaka za African Cup of Nations Mchivinja F banafa bangola Na ube itaga kwanti wa angula mpira gumugoka Kubagendo kwanti wa zako Mwetu angola Mpile sato wano muna Atenga swani mpile sato wano muna Awetu gana mpile sato wano bubiri Atenga ninja mpile sato wano kamo Kasta angole wangulu mpira gwe gendo ku
kuzako abwe tunayegenda kwanti yesu ugenda muzaka malizo atenge chibinjagi avroko stage kulembede mpire satu munu mwenda beta aga kwanti wangulu mpira kubagenda kuzako atenga woku ya Zambia mpire satu munu mwena abwe tuchat mpire satu munu mbubiri nesalion yakuna mpire sota akabunu kamumiksa mitono nyo jesalion okulaba ntibaita uvete kukwanti wangulu mpira kubagenda kuzako amachibinja ayayi abwe tumali ya chikulembede mpire satu munu musambu atemu Zambike mpire satu munu butan gine bisao mpire satu munu busato eswatine mpire satu akabunu kamo kalawe mkisa jichariyo manga genja uno okulaba ntibaita mu kibinja ekyo atenge kibinja ke abwete Uganda ekikulembede mpire esatu obuno musanvu South Africa mpire esatu obuno musanvu chokubere Congo Brazzaville mpire esatu obuno musato ate South Sudan mpire esatu nafuna yokabonero asenga Uganda ekuba South Sudan onako rencha atene South Africa nekba Congo Brazzaville onako rencha kijja kuanga kitegeza nti Uganda ne South Africa bajja kwanti bamaze okwanti baitawo Uganda mpaka za African Cup of Nations ezomwaka ogujja ezigenda kubera mu gwanga lya Monaco amukibya H Democratic Republic of Congo yekulembede nayo yetaga kwangula mpira gumugo kaguno gwegenda kusanya Tanzania kasite gwangule jya kuba nti yiseo mpira satu obono mwenda a Tanzania mpira satu obono muna bali fa chakobere gena kona kore mpira satu obono musatu atenga bo Ethiopia mpira satu akabone lukamo atewe tugenda mu kibinja je Cameroon nayo betaga kwanti wangula mpira kasita bangulo mpira gwa bagoba genda okuzako kasita bagenda master kwanti bakuba Kenya nako rwalero bweto Cameroon akyenkana nabo bajja kwanti bamaze okwetawo singa bakuba Kenya onako rwalero akamero kyenkana bajja kwanti nabo bayise Uganda mpaka za African Cup of Nations omwaka ogujja singa bakuba Kenya rwalero wane Kampala mpira esatu obona omusanvu Zimbabwe mpira esatu obona obutaano atenga Kenya mpira esatu obona obuna ne Namibia mpira esatu banafuna okabonero atenga ekibinja L kugambye Burkina Faso bayise woda mpira n'obona okome Senegal mpira na obona omusanvu asenga Senegal hegena master kwanti ekubamalawi ekuba Malawi wetu neja kwanti eseo ogena mpaka za African Cup of Nations chitegeza nti banafa Barundi ne banafa ba Malawi bajja kuba nti babiride mwao nge mpaka za African Cup of Nations ezo mwaka oguja basigadde kulaba ndabe nenga tibagenda kuanga bazetabamu ajibulia no mwana mlezi amine gowiri owaligeria ya kulembeda abatebe ya katiba gozu satu asibaga ino mvubu kama igwanga John Philippe akraso wako tidiva ni ya kagenda masto kuanga katiba gozu satu mpira jini jokusun sulamu amawanga agana agenda mzaka maizu za African Cup of Nations is going to kwera mu gwanga lya Morocco mwaka oguja. Wetubanga tuvuda ho amawulire agongedde okwanti gabake bweru ogwanga agabako wali mu kibiina ekidduka nnyo mpira mu gwanga lya Budene gagamba nti abe kibiina ekidduka nnyo mpira mu gwanga lya Budene batanse okwanti banonya omutendesa omujja yokira nti omusajja Kasper Jurmande yali atendeka ttiimu egwanga lya Budene ebyokutendeka ttiimu egwanga lya Denmark yagenda masto okwanga abisuulawo oluvannyuma ttiimu egwanga lya Denmark okwolesa omutindo gw'ekiwo gw'empaka z'okuluka lwa Bulaaya ezasobola okwanga zanyibwa gyozaawo bannaffe Badeni batundu mutendes amdwanga brand alima onono msajja mudeni yaliko mutendes wa club Anderlecht tujuzi wali mugwangalia Belgium ne babimsibira kunyindo ngo mutindo gwa kibogwe bamkwata ku nkono omwezi ogwede kakati ono brand Reima ngo batunde banafa baden ogenda master kwanti bafulo mutendes wa timu egwangalia Denmark omuja wa miaka 26 yaliko technical director mutimu ya Norwich na abera ko myoka omutendes mutimu ya Bido na abera ko omutendes wa FC Copenhagen humya timu yabana sumyaka 19 yaliko myoka omutendesi mutimu ya FC Copenhagen na abeerako myoka omutendesi mutimu ya Brentford ya Bungereza yuzi yali mutendesi wa Anderlecht yabatendeka mpira asamu kaka na wangule mpira 13 mwenda ndebamukube mpira 17 yakola mbale mpira 22 abwati omusajja ono amidwanga Brian Alleima ayaolekedde okwanga afuliwa mutendesi wa timu ya gwanga lya Budene kwa banafa Budene bali mukulonya mutendesi mujja agenda okwanga ateneka timu eno okulaba nti agitusa ku ntiko kakati omusajja Brian Alleima yaliko mutendesi wa timu ya Anderlecht wali mu gwanga lya Uberik yaolekedde okwanga afuliwa mutendesi wa timu ya gwanga lya Denmark omujja. Okay, bwe tugenda ko mu timu ya Manchester United agaliyo agagamba kimaze okwanga kikakasibwa abasambi mukaga mu timu ya Manchester United bebata manchiddako oba bakusigala nga bakubira timu ya Manchester United eziweddeko oba eyaabwe egenda kubanga etokota babenga babalaga omutaka kube yabaleeta bave mu timu ya Manchester United abasambi okuli Victor Lindelof ono contract egenda kwantegwako ku nkomi ya sisoni eno muzee John Evanizi
naye akagenda kwankagwako ku nkomi ya sisoni eno akagenda kwankagwamu atomiton naye akakekagwamu ku nkomi ya sisoni eno anti endagaano egenda kwantegwako alimagwacho akabale endagaano ene egenda kwantegwako n'omukotirwa amaidwanga emadidyaro bano bona ba amadidyaro bano bona contract service genda kubanga zigwako ku nkomi ya sisoni eno yabule tekinaba kubanga kikakasibwa oba babede batumya Manchester United baine katika kuanga bakwata Victor Nenof John Evans Tom Eaton Ali Magwaya ne Amadi Diaro okwanti baba wa endagaano mpya bwe banabati baba wa endagaano mpya kitegeeza ku 10 omwezi gwa January bajja kuba baddembo kwanga batisanya matimu amara aganze okwanga betagira gavamani ngatikiza nti aba Manchester United bali mukunonya mutendesi etenaga enyakuzi zibalirwa ku ngalo bali mukwata ku nkona waddenga mukadde kana kempira jya mwanga tibamugobinga abantu babadde balooza ne kigambo nti ono enyakuzi zibalirwa ku ngalo senga yongera okwanga nanagira bagenda kumukwata ku nkona yaliko mutendesi wa timu Borussia Dortmund omusajja Edin Terzic yomuku batendesi abatunulidwa yokiro mudaki ono etenaka timu ya manio kakati ni mfocha 12 muri chabana fabangereza mpira musambu baka wangula ke mpira waginda bibiri apwetu mpira musambu manio yakatiwa gozi 5 zoka omutindo simurungi kale ayinzo kuwanga kwatiwa konkona nengo musajja mjwanga Edin Terzic yomusajja omuku batunulidwa yokiro mutendesi etenaka wakuza ko timu ya Bedford ku weekend ate kulokuno na wiki jana agenda kuwanga achalira Jose Mourinho mutimu ngabasamba timana fafana bache mchikope cha Europa League abatende sabatundwa kuliko mutendesi Rudi van Nistelrooykawe kuliko Thomas Tuchel yaliko mutendesi wa Chelsea na matimu amala kuliko Gareth Southgate yaliko mutendesi wa timu gwangali ya Uingereza kuliko Michael Carrick neba mutunulide kuliko Edin Terzic miaka 18 mgomo yaliko mutendesi wa timu ya Borussia Dortmund ano mutendesi wa timana fafana Stuttgart amidwanga Sebastian Hoynes bato Sebastian Hoynes neba mutunde nengono hebyo kutende kamanyu abiganye kakati manyu okusinga batunde Thomas Tuchel no mutendesi Rudi van Nistelrooy babiri basizo kuwanga batunulia okwanga bafuna komu anafuliwo mutendesi wa timu eno yabanafa ba Manchester United singa bukerenja nga Erik ten Hag bagenze master kwanti bamulago mutaka kubo okenga ngenze bwerwe gwanga ekibine ekidukanyo mpira mu gwanga le Nigeria bafulumize ekiwandiko nga bagamba nti nga batiisatiisa ngo batagenda kuzanya mpira gwa timu ya gwanga le Nigeria ne timu ya gwanga le Libya mu kibuga Benghazi onako lwenkya lwaki ambuno bwe batuuse mu gwanga le Libya bazze mu kubazanyisa zanyisawo okunsika nga babaganye okuga timu yabo kuwange gwa kutsawe kimanyidwa mu gwanga le Libya ne babatwala ku kasawa kama gwanga al broadcast airport yao olono je baba sude olono enyonji agenze masto kanti basura bagenze okutuuke yagenze master kanti jasobodo kanti randinga bagenze okutuke ngati wali nteka teka ya kubaniliza yona ngati wali nteka teka ya kubaniliza ne bamara esawa 12 obudde buke dorwaliro ngabali kuchisawe bamaze esawa 12 ngabali kuchisawe tebasobode kubanga bafuna chakulya awadde chokunywa bweto ne basula kuchisawe chenyonyi wale amutuna chimadwanga al-Albak airport yao yabasobodo kwanga basula chikambiwa ntibino Nigeria bye yakola Libya wike wede mwene Libya bwe yagenda okuzanya mpira gwa African Cup of Nations qualifiers olwokuba Nigeria yamanya obulibya busobola okugikuba nayo nedda mu kubuza nyisa jango nkwekule kaba Libya ne bagamba ba Nigeria kino kye mutukoze fetu kisinga kino kye mutukoze fetu kisinga tukibasinga nafe mukitukoze mutukubye baba kube mu zero ndakika kirana mukaga mukitukoze nafe tugenda kukibalagako kakati we batuuse Libya olwatuuse ku kisaawe ky'ennyonyi ekimanyiddwa mu ggwanga lya Libya babadde balina okubanga ennyonyi egwa awo ate babagambye temusobola ennyonyi yo mwetesobola kukka ku kisaawe kino mugende ku kyeri kakati okuva eri ennyonyi yaabwe gye yatuukidde yaba Nigeria okutuuka eno bwe balina okusula baabalina kuyita wansi nga balina otambulirawo essaawa ssatu kye baakoze kwe kubaleka ku kisaawe ne basula awo nga tebalina kakuliana kaunaga nti katukibalageko kye kino ffe tusinga mu bino ffe abawalabu bino tubibasinga kakati bukedde ku macanga abasambi bali kusaiwo baasuze tebaidde tebanywedde ekibiina ekiddukanya mpira mu ggwanga Nigeria ne kiga nti ffe tugenda kuddayo ewaffe tebayinza kutuntuza abasambi baffe bwe bati mpira tetugenda kugusamba tugenda kuddayo abasambi abanene bwe bati basula batya ku kisaawe nge mpewo ebako monta kisoboka kitya mpewo yaba ise iseme bifananyi bipi nonga bonna bebase ku kisaawe wali mu Al-Braq airport
bagante tugenda gusamba tugenda kuddayo Libya bagante ekyo kye mwatukola naffe katubalageko baba mwaki tukolanga mai tugenda bakuba ne mutukubanga gugwa kati naffe katukibalageko nkya tubasabule kigwa kitya omwana bo mukoza nnyo buzannyo bwasinga kakati ya yabage mugweri kugende ku kisaawe ky'emukono gye muba mugwa yoke mukomewe Kampala fakti kati baba babasudde bagudde ku kisaawe ky'ennyonyi ekyembaale balyoke bavuge emmotoka bakomewe Kampala saawa ssatu babalageko nti bye mwakola tubibasinga. Okay, wazeze shinyi, agambi omusajja Lionel Andrews Messi ye musajja gwe yasinga ng'okutyanga akyakwata goal. Wadde yakomye okubanga akwata goal agambye, a Messi ye musajja gwe nasinga ng'okubanga neera alikirira mu bbanga namala mwasa n'amatima amalala. Ajukira nti Messi golo yateba abagoolikipaza abawerako n'ono goolikipaza shinyi yake gatakubasona yamuyisaamu goolu zisatu. Mu mwaka gwa 2022 Messi yaweza goals lukaga mwana munya aziyali akatebera baso ona natekawo chapa chomusamba chanzo kwanga tiba goze nyingi mu klabu emu ya eneri kwa liyo kutiba goze nyingi mu klabu emu goze lukaga mwana munya buyamaro kuweza goro zezo ya kuataka nane kampani ekola chokunwa ekola bia wa bandwiza aweto ya kuataka nane kampani ekola bio yo wa bandwiza aweto ni basa ulo kwanga bakola echupa bakole echupa za bia lukaga mwana munya na agena masto kwanga azweleza bagole kipaze chukumu wenkaga biasa ulo kwanga ateba gozino agozino orukaga mwana mwenya kakati buli omu yafunanga chupa za bia okusinzira ku goro meka Messi ya muteba agwete ono wozesha shinyi orokuwa Messi ya muteba gozi satu ebiringa alimu esoma endalanga alimu timu ya Juventus ono ya genda master kwanta uwa eka chupa za bia satu aganti omusaji ya tuwele za bio genda master kwanga uholi ya watu ebaza orwe ngeleje tuwa genda master kwanga tuteba mu asuro kwanga teka uwe chafenunga aganti mbasaji ya benalinsi nkanyekava singo kuteba abante kanga kubunke kawo mukuteba magono ya musajja Lionel Andrews Messi watu zoshishini abagambye atega diola agambye zembura mu bwange asagara kwanga asenkana timu ya Barcelona zagara kujisenkana mu kikopo cha FA Champions League kuba timu yange ku mutima njagara nyo yokira tuno buchanga ja Manchester City yakasenkana timu na faba Barcelona mulundi gumu yabasenkana yakaja 2016 bo basenkana ebungereza na bakubasa tumbe bagenda ku kampuno Barcelona ne mbagose nyakubera ganti nze kurange Barcelona ye timu jisagara kwanga asenkana mu Champions League ne mu ligi ya runo tagenda kwanga ajisenkana okuleka wale ku mutindo gwo kusunsula mu atagame tinze kwange sagala kutendeka bungereza bwe banga mbude Manchester City timu ye kwanga jenjagala kutendeka kunjagala kutendeka Brazil Guardiola bwagambye agambe buchanga ntandika kubanga ntendeka mpira omusajja acha achanze okwanga abigule diwa kubanga simulala aye musa John amejwanga Lionel Andrews Messi yachanze ogenda master kanta asamo mpira kubasa mbona abelali tendese kuba tu Guardiola abwategezeza ate tuwa wagaba mwaseno gaga matawasi nubaga ntuli mkuruz ganyaburungi anava kungwa timu ya guanga ya Brazil akumusambi matineri oroku anti yafunye muka buvone achali ne timu ya guanga ya Brazil nenga yafunye muka buvone nenga vasi nubagambi tuli mkuruz ganyana ye atuwe banga jajyo kwanti amana anakomo agenda kumala banga chivena tukenda masto kwanga tuz ganyana yu aboka usaka yu mpira guwa Bournemouth awele kedo kwanti avela uku weekend awele kedo kwanti agusa mbadengane agenda masto kwanga afuna muka buvone okusina kumule gabake Juventus bagala buno kumale showa Newcastle bagala kumutwala atenga no mutebi Domenico Calvert-Lewin ni watimana faba Everton ne bagala kwanga bakulita ne akunkomerero mu mwezi ogwa January katusenkana kusasa tuze